weewaawo atuwuliriza nate ku 91.9 ne 94.6 e Masaka. Njagala okutwala omukisa guno okukulamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo era n'okwebaza Katonda akuwadde omukisa era akukuumye okuyita mu biro byonna n'essaawa eno n'oba ng'okyasumuka obulamu. Nate nzikiriza nkwanirizeeko mu pulogulaamu yaffe eno Ennanzi. Pulogulaamu bw'atyo bw'ayogera Mukama. Pulogulaamu yaffe eno ebeerawo buli lunaku okuva Sunday ate era n'okutuuka wano ku Friday. Weewaawo ng'ate ku Saturday tubeera mu pulogulaamu ey'okusinza okw'enjawulo. Naye bw'ati bw'ayogera Mukama eno nti Mukama agituwadde okwogera gye tuli, okwogera gy'oli, byonna ebyo ebyetaagisa obulamu bwo okulaba nga bunaalungamizibwa, nga bunaatereezebwa olw'obwakabaka bwa Katonda. Omusumba Nyende John era omusumba wa Prime Radio, wendi mu studio za Prime Radio kubanga ndikutuusaako era njagala kukkiriza nti naawe gy'oli eyo weeteeseteese, ate ekisinga obukulu oteeseteeseyo omuntu omulala okubanga anaabeera naffe mu pulogulaamu eno. Kusaasirako nnyo mu mitawaana egy'enjawulo egiyinza okuba nga gikosezza obulamu bwo okuyita mu wiiki eno gye tufundikira. Kituufu giyinza okuba nga gibaddewo naye n'okukkiriza nti Katonda abaddewo kye kisinga okubeera eky'omuwendo, kubanga nti oyo bw'atulaba tayinza kutulekerera era tayinza kututunula butunuzi nga obulamu bwaffe buggweerera nga busaanawo, naye afuba okulaba ng'abuwanirira mu mbeera yonna okulabika nga bunaasigala nga bumuweesa ekitiibwa. N'olwekyo njagala okwebaza Katonda ku ebyo byonna by'oyitamu. Naawe alina obuwanguzi bw'otuuseeko, Mukama agulumizibwe nnyo. Mikwano gyaffe abatufuna okuva emitala w'amayanja, mwebale kutugoberera. Bw'obanga otufuna ku kibanja kya Prime Radio oba giyite Prime Radio website www.primeradio.co.ug, ate era ne Radio Garden, Prime Radio FM 91.9, so nga ate ne tunein.com Prime Radio FM 91.9. Egyo nno mikutu gya internet. Naawe ne bw'obeera awo ng'oba netiwaaka ekutewaanya naye ng'olina essimu yo eya smart oba kompyuta yo, osobola okuteekamu emikutu egyo n'oba nga otufuna bulungi nnyo. Muganda we mwena zampuliriza, kigambo kikulu okutegeera ebiriwo era nabyo nti biyinza kukosa kyenkanawa oba oyinza kubifunamu kyenkanawa, naye nti olwaleero bwe tuli mu ggwanga oba bwe tuli mu nsi obutabanguko bungi obw'ebyobufuzi mu gavumenti ez'enjawulo, si ezo zokka ezirabika nga eziri mu mitendera egya wansi, naye n'ezo eziyitibwa zikirimaanyi oba zi superpowers, nti twesanze nga obutabanguko bungi, okwekalakaasa kungi okw'ebyobufuzi. Naye nti bino byonna bitulekawa, bitutegeeza nti okutabukatabuka kuno kwakubeerawo naddala nga tukulaba eriffe ab'omulembe ogutuukiddwako ennaku ez'oluvannyuma, kubanga nti abantu baliba beeyagala bokka. Kati nti okweyagaliza okusukkirira oba okugenda ku level ezifaana bwe zityo kuleetawo obutabanguko mu bantu, naye nti ggwe omwana wa Katonda ebintu bino byonna bw'obitunuulira kale tekyalisaanye naawe otwalibwa omuyaga ogufaanana bwe gutyo, wabula waalibadde nga weekuuma obulamu bwo n'ekigambo kya Katonda n'okukola ebintu ebirala eby'amakulu
ebikutwala mu maaso. Nti ekyo ekyali kumazeewo amangu ne kiyitawo. Abantu bangi mu biseera ebifaanana bwe biti bafa, naye nga bw'obuuza n'ensonga eyamutesezza ng'eyinza obutaba na makulu, naye kubanga nti oba yayogedde bubi ku mukulembeze, oba yakoze bw'ati, oba alina okusoomooza kwe yakoze eri abo abeesimbyewo, kwegamba obulamu bwe ne buggweeraawo mu mpolampola, naye ng'ate bugendedde ddala babe kasinga obutaddamu kubuuliza ne mu bwakabaka bwa Katonda. Eyeewaze emitawaana egimu asinga. Wonna wooli ate njagala okusaba weewombeeke tuweeyo okusaba. Katonda kitaffe yataggwaawo, ekisa kyo kingi n'okwagala kwo kungi, tubirabye era tubiroozezzaako. Katonda waffe ne kaakano otulaze okwagala okutayogerekeka, nti n'osalawo okwogera gye tuli. Kwe kwegayirira kwaffe eri omuddu oyo n'omuzaanawo, Mukama oteeketeeke omutima gwe oyogere gy'ali, era ayi Katonda waffe otuyigirize, Omwoyo Omutukuvu akole byonna mu ffe olw'okusitula ekitiibwa kyo mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Atuwuliriza wiiki eno tuze tutunuulira ekigambo eky'obwakabaka bwa Katonda. Ekigambo kino eky'obwakabaka bwa Katonda nti kirina ebintu bingi bye kituwa, naddala ffe ab'ennyumba ey'okukkiriza oba ffe abatambulira mu layini ey'ebyomwoyo. Naye ng'ate kituyigiriza kinene nnyo nti ne mu ngeri gye tusaanidde okweyisaamu newankubadde nga tulina attachment n'obwakabaka bwaffe obw'abantu oba obw'oku nsi, nti kitufuula abantu ab'enjawulo, kitufuula abantu ab'enjawulo. Bwe tuzze tukitunuulira ekigambo kino eky'obwakabaka bwa Katonda, waliwo ebintu ebikulu bye tuzze tulaba. Okusooka bw'atugamba nti obwakabaka bwa Katonda buli mu mmwe, kubanga omubiri gwe yeekaalu ya Katonda, Omwoyo Omutukuvu mwatuula. Ekigambo ekyo nti kikyusa ebirowoozo byo, kikyusa pulaanizi zo, kikyusa endabika yo, kikyusa agenda y'obulamu bwo oba enteekateeka y'obulamu bwo. Kiriŋŋanga nti omukyala bw'ategeera nga afunye olubuto, waliwo ekiri munda mu ye, nti obulamu bwe tebusigala nga bwa bulijjo, era weesanga nti abadde omuyombi agenda asalako nakkakkana, kubanga nti n'omwana ono gw'alina mu lubuto, ekyamazima nti agenda kuyiga ku ekyo maama ono kyali, ebikolwa by'agenda okutambuliramu, n'omwana ono nti naye by'agenda okuba ng'ayiga ng'akyali mu lubuto, era nti bw'azaalibwa ebirundi egisinga almost 80% oba 90% ey'engeri z'omwana ono nti zeezo z'engeri maama ze yatambuliramu, era maama bye yayagalanga ennyo ng'omwana ono ali lubuto, nti n'omwana ono atuuka ekiseera n'aba nga abyeyagalanga naye abyettanira. Bw'aba yayagalanga nnyo okuyimba, weesanga nga n'omwana ono naye muyimbi. Naye bagamba oyo okuva mu lubuto yali muyimbi, anti maama we yali muyimbi, kubanga nti maama we bw'atyo bwe yeeyisa, bwe yategeera ng'alina omwana ono kubanga alina omuntu mu lubuto. N'olwekyo nti gwe okutegeera oba okwanjulirwa ekigambo kino nti Omwoyo Omutukuvu
owa Katonda atuula mu ggwe kubanga oli yeekaalu ya Katonda. Ebigambo bino nti bitutegeeza ku kigambo ekiyitibwa obwakabaka bwa Katonda. N'atubuulira ekyama ekirala nti obwakabaka bwa Katonda kale si kwe kulya n'okunywa, naye nti bwe butuukirivu, emirembe n'essanyu mu Mwoyo Omutukuvu. Obutuukirivu, emirembe n'essanyu mu Mwoyo Omutukuvu. Nti ne kituyigiriza nti obutuukirivu tebubeera mu bbanga, obutuukirivu tebubeera ku bisenge, obutuukirivu tebubeera ku miti, obutuukirivu tebubeera mu nsolo, naye obutuukirivu nti butambulira mu bulamu bw'omuntu nga tebuleetebwa kintu kirala naye nga buleetebwa Kristo yennyini. Kitegeeza nti omuntu ono Omwoyo wa Katonda bw'atuula mu ye asobola okudisperinga ezo zonna ebiyinza okubeera obubi gy'ali, n'asalawo okwettanira ebyo ebiyinza okwoleka obulamu bwe okutambula n'obutuukirivu oba kutambulira mu butuukirivu bwa Kristo, ate era n'okutambulira mu mirembe n'obuwombeefu n'essanyu ebya Kristo. Bw'agamba nti obwakabaka bwa Katonda buli mufe oba bwakabaka bwa Katonda, ekigambo ekirala kitunuulidde nti gwe muwendo gwabwo. Kyatugamba nti temwagulibwa na ffeeza na zaabu oba n'ebintu eby'obuwangwa, ebintu ebyabaweebwa bajjajjammwe, naye nti mwagulibwa n'omusaayi gw'omwana gw'endiga, ye Kristo Yesu. N'olwekyo nti omuwendo ogwo teguteekebwa ku kintu kirala kyonna, naye guteekebwa ku bwakabaka. Nti obwakabaka bwe Yesu Kristo yabufiirira n'ayiwa omusaayi gwe. Katonda kye yagamba mu Yokaana 3:16 nti Mukama Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka. Amuwaayo kukola ki? Si kucakala, naye kufa mu kifo kyanze naawe, oba okufa oba okubeera omutango olw'ekibi kyange. Bwe tuba twogera ku bwakabaka bwa Katonda nti ekifaananyi ekyo kye tufuna eky'omuwendo ogw'ekika ekya waggulu, era nti tufuna ekifaananyi kino Yesu Kristo kye yayogera mu Matayo 13 n'agamba nti kale obwakabaka bwa Katonda tunaabufaananya ki? Naye n'agamba nti kale bulinganga akaweke oba ensigo eya kalidaali. Nti ensigo eno eya kalidaali nti ke kaweke akasingayo obusirikitu oba obutono mu nsigo zonna ez'omu nsi, nti naye bwe kakula kale livaamu etti eddene, ne ligenda nga ligejja, ne ligenda nga liteekako amatabi ne gabeera mangi, ate nti mwana wattu n'amatabi ago gasobola okubalako n'ebibala oba oli awo, kati nti n'ennyonyi ne zijja ne zeeriira, ate nti ne zituula n'okwo, nti n'ebirala ebinyumirwa okubeera ku miti ne bijja ne byeyagalira okwo. Naye nti tekikoma awo, naye nti ate n'abantu nabo basobola okufuna ekisiikirize kubanga omuti guno gwanjaala ate nga gugaziwa n'amatabi gaagwo, ate nga gulina amakoola agasobola okukola ekisiikirize ekireeta obuwoomerevu n'embeera enzikakkamu. Kyekyo obulamu bwo n'obulamu bwange kye busaanidde okubeera, to be habitable, obulamu obusembeza abalala. Obulamu buno nga busembeza abalala si ku lwa nsonga ndala, naye ku lwa Kristo Yesu. Kituukire kiri kyagamba nti nja kugenda nga nfuula
abantu bonna abayigirizwa ba Yesu Kristo nti kino kye kikufuula gwe obwakabaka buno nga buli mu ggwe okubeera ng'akasigo ka kalidaali. Era kino nti bwe kiba kinnyonnyola mu mwoyo w'obunnabbi akawuka kano aka kalidaali nti kati ensigo eno nti kitegeeza amawulire amalungi oba the good news oba the gospel. Naye bw'oba weetegereza ekigambo kino gospel oba amawulire amalungi nti si kirala amawulire amalungi gokka ensi ge yali efunye, ensi ge yali efunye ne wabeerawo n'okujaganya mu ggulu, bamalayika ne bayimba ne batendereza nti kwe kuzaalibwa okw'omwana wa Katonda Yesu Kristo. Ye gwe yalangirira ng'amaze okubatizibwa Yokaana mu mugga Yoludaani mu Matayo essula eyokusatu n'agamba nti ono ye mwana wange gwe njagala gwe nsanyukira. Nti kino kyasanyusa ne bamalayika. N'olwekyo nti amawulire amalungi ye Yesu Kristo. Bw'abeera mu bulamu bwaffe n'obwakabaka bwa Katonda nti ekyamazima tuba tulinawo. Naye nti kino nga kituteekateeka ate mu kiri Yesu Kristo kye yatugamba nti bwe muba musaba musabenga bwe muti nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe ku nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Nti Kristo bw'abeera mu ffe nga bwe yava mu ggulu atuyamba okuba nga tukola ebyo nga tukola ku nsi ebyo ebifaanana eby'eggulu. Nti si ebifaanana ng'ensi oba ebifaanana eby'oku nsi naye ebifaanana eby'eggulu. Nti ekigambo kino ne kibeera kikulu eky'obwakabaka bwa Katonda nti butandikira wano era enkwatagana ebeerawo nti bw'aliba akomezaawo obwakabaka bwe ajja kutwala abo already abaawandiisibwa okutambulira oba abeewandiisa okutambulira mu nkola ey'obwakabaka bwe. Tutunuulidde ebigambo ebirala bingi naye ne tulaba nti ekyamazima waliwo abantu ab'obwakabaka bwa Katonda. Abantu bano ab'obwakabaka bwa Katonda nti newankubadde ng'ensi erimu abantu bangi naye nti olw'ekibi ekyayingira mu nsi kaakano nti ekibi ekyaleetebwa Setaani n'ateekawo obwakabaka bwe era bulimu abantu baabwo, naye nti waliwo n'abo abaateekebwawo okuba nga be bantu ab'obwakabaka bwa Katonda. Oyinza okwebuuza nti kino omusumba okijjawa? Genda mu Befeso essula esooka. Befeso essula esooka olunyiriri tujja kusoma olwokutaano. Naye nga tetunaba kusoma Befeso, mu Peetero ekisooka essula 2 olunyiriri olw'omwenda yagambye nti bwe yabadde ayogera naffe yagambye nti kubanga mwe muli ggwanga ddonde, kika kitukuvu, bakabona ba kabaka, bantu banvuma, nti mulyoke mubuulirenga ebirungi by'oyo yabayita okuva mu kuzikiza okuyingira mu kutangaala kwe okw'ekitalo. Kaakano nti mu kitabo kya Befeso najja n'atuwa amawulire amalala amalungi. Mu kitabo kino ekya Befeso essula esooka olunyiriri olwokutaano. Bayibuli yange gye nsoma egamba bw'eti. Bw'obanga oli nange tambula mu Befeso essula 5 essula esooka olunyiriri olwokutaano. Ayogera ebigambo bino. Kale tutandikire ku lunyiriri olwokusatu nti yeebazibwe Katonda Kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo eyatuwa buli mukisa gwonna
ogw'omwoyo mu bifo eby'omu ggulu mu Kristo, nti bwe yatulonda mu ye ng'ensi tennatondebwa, ffe okubeera abatukuvu abatalina kabi mu maaso ge mu kwagala, bwe yatwawula edda okumufuukira abaana ku bwa Yesu Kristo nga bwe yasiima olw'okwagala kwe. Agambye nti bwe yatulonda, kitegeeza nti abantu ab'obwakabaka bwa Katonda abalonda, abantu ab'obwakabaka bwa Katonda bw'amala okubalonda, nti waliwo ekintu eky'enjawulo ky'abafuula, naye nti n'okubayita abayita n'abalonda. Era ekigambo kye twasembyeko nga tukyogera nti si mmwe mwannonda nze, naye nze yabalonda. Omuntu ng'akulonze nti y'abeera ne direction yo. Omuntu ng'akulonze y'aba alina obuyinza obwekomeredde ku ggwe, y'alina okulungamizibwa oba okulungamya ggwe kwe weetaaga, kubanga ye yakulonze. Ebigambo bibiri, atuyita ate n'atulonda. Nti abantu ab'obwakabaka bwa Katonda si beebo ab'obuzaaliranwa oba ab'ebyafaayo, naye nti beebo abayitiddwa ate nti ne balondebwa. Naye nti twagala okwongera ekigambo kino, okwongera okutegeera abantu ab'obwakabaka bwa Katonda nti bano tebayitibwa buyitibwa, tebalondebwa bulondebwa, naye n'okwawulibwa baawulibwa. They are made separate for the kingdom of God. Ekigambo kino separate kyekigambo ekiyinza okutegeeza n'obutukuvu okusinziira wekikozesebwa, oba okufuulibwa ekitukuvu, oba okwawulibwa olw'omulimu ogw'enjawulo, okwawulibwa, okuyitibwa n'olondebwa mu abo abayitiddwa, kubanga nti si bonna abaayitibwa balonde, naye nti abo ab'obwakabaka be balonde. Kaakano nti bw'abalonda ate n'abongerako identity endala, he made them separate, oba yabafuula abaawule, ne baba nga baawukana ku abo bonna abali ku nsi, ku bantu bonna abali ku nsi. Gw'omukkiriza ali eyo, obanga tonnaba kwerabako njawulo n'abantu abalala abakwetoolodde abatali bakkiriza, manya nti wakyaliwo obuzibu. Okyalina olugendo olw'okutambula, oba okyalina ebyo ebikubulako okusaanira okubeera omuntu ow'obwakabaka bwa Katonda. Kubanga yagamba nti baayita mu baayisa alondamu, bw'alondamu baalonzeemu ate n'abaawula, abaawula for a special purpose, abaawula for a special purpose. Era nti omulamwa gwaffe nti nja kugenda nga nfuula amawanga gonna abayigirizwa ba Kristo, oba abantu bonna abayigirizwa ba Kristo. Ekyo tekikolebwa batayawulwanga, naye abo abaawuliddwa, abaayingizibwa mu kutangaala kw'okw'ekitalo, nti be balina okugenda bategeeze ebirungi by'oyo yabayita okuva mu kizikiza okuyingira mu kutangaala kw'okw'ekitalo, kubanga baawuliddwa. Era ekyamazima nti balabibwa, nga bw'aboogerako nti ekibuga tekiyinza kukubibwa ku lusozi ne kitalabibwa. Tekisoboka kukubibwa ku lusozi ne kitalabibwa, naye nti kikubibwa ku lusozi nti kirabibwe,
era n'agamba nti teri akoleza ttabaaza ate n'agiteeka wansi w'emmeeza oba n'agiteekako ekibbo naye nti agiteekawo eyakira abantu bonna abagyetoolodde abali mu nnyumba ekitangaala. N'olwekyo nti baawulibwa for a special purpose, kufuula balala bayigirizwa. Ebigambo bino nti nga tubitunuulira bituwa amakulu ag'obulamu bwaffe, nti bwe tubanga tutambula mu nsi, bwe tubanga tukola bye tukola, wateekwa okubeerawo enjawulo eri obulamu bwaffe. Bw'atuyita atulonda, bw'atulonda atwawula. Ekigambo kwawula, to be made separate, agamba nti bano kati baakukola mulimu gwa njawulo. Bano lwaki baawuliddwa? Kubanga bagenda kutukuzibwa, batukuzibwa. Okwawulibwa kitegeeza kutukuzibwa mu nkozesa ey'ekigambo kino awamu. Sigambye nti wonna, naye mu nkozesa ey'ekigambo kino naddala nga twogera ku bantu ab'obwakabaka bwa Katonda, nti okwawulibwa kitegeeza kutukuzibwa. Kiki ekibatukuza? Yokaana 17:17. Yokaana 17:17 ge mawulire amalungi wano gatuwa. Agamba nti obatukuze mu mazima, ekigambo kyo ge mazima. Bano baawulibwa era bafuulibwa abatukuvu olw'ekigambo kya Katonda. Era bwe bamala okufuulibwa abatukuvu oba abaawuli olw'ekigambo kya Katonda, nti batambulira mu mpisa ez'obwakatonda era bakola ng'ekigambo kya Katonda. Sabbiiti bakwata ya Katonda eya Bayibuli. Gwali eyo nga weeyite eyayawulibwa, naye nga sabbiiti gy'okwata si ya kigambo kya Katonda. Totukuzibwa nga kigambo kya Katonda. Babatizibwa ng'enkola ya Bayibuli. Agambye nti kubanga ekigambo kya Katonda kye kibafuula ab'enjawulo, kye kibaawula era kye kibafuula abatukuvu. Balya ng'ekigambo kya Katonda bwe kiragira. Ebitali birongoofu tebabikwatako. Ekigambo kino kye njala okusoma mu kitabo kya Baleevi. Mu kitabo kya Baleevi. Kale tusome Bakolinso ekyokubiri. Ne Baleevi tujja kumusoma, naye Bakolinso ekyokubiri essula ey'omukaaga olunyi tugenda kusoma lwa 17 ng'agamba nti kale muve wakati waabo mweyawule, bw'ayogera Mukama, nti so temukomanga ku kintu kitali kirongoofu, nange ndibasembeza. Temukomanga ku kintu kitali kirongoofu, nange ndibasembeza. Lwaki? Kubanga mmwe muli baawule. Ebitali birongoofu, ebitali bitukuvu, nti temubyettanira. Music atali mutukuvu, ebyokulya ebitali bitukuvu, nti n'ebikozesebwa ebirala byonna n'ebyokunywa ebitali bitukuvu. Agambye nti ebyo temubisemberera, kubanga mwe muli bantu ba bwakabaka bwa Katonda. Yabaawula, abatukuza n'ekigambo kye. Okiwulira? Ebigambo bino bituwa amakulu ag'okutegeera eri obulamu n'eri obulamu bwange. Muganda we mwinaze andaba era mpuliriza nti bwe tuba twogera ku kigambo kino nga okwawulibwa, ng'abantu abaayawulibwa be bantu ab'obwakabaka bwa Katonda, era nga bayawulibwa olw'omulimu ogw'okubeera mu bwakabaka bwa Katonda. Bassekabaka ekisooka, Bassekabaka ekisooka essula tujja tusoma ey'omunaana olw'53. Sula 8:53 ng'agamba bw'ati.
agamba nti kubanga wabaawula mu mawanga gonna ag'oku nsi, haleluya, okuba obusika oba okuba obusikaabu nga bwe wayogera n'omukono gwa Musa omuddu wo bwe wajja bajjajjaffe mu Misiri, ayi Mukama Katonda. Agambye nti kubanga wabaawula mu mawanga gonna ag'oku nsi. Ampuliriza okubeera omuntu w'obwakabaka bwa Katonda kitegeeza kwawulibwa kuva mu mawanga gonna ag'oku nsi. Ekigambo ekirungi era ekigambo ekyenjiri ekikuŋŋaanya abaana ab'obwakabaka bwa Katonda oba abantu ab'obwakabaka bwa Katonda kye kino ekyakubikkulirwa ku Bikkulirwa essula y'e14 olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu agamba nti n'endaba malayika omulala ng'abuuka mu bbanga ery'omu ggulu ng'alina enjiri ey'emirembe n'emirembe okubuulira abatuula ku nsi na buli ggwanga n'ekika n'olulimi n'abantu, ng'ayogera n'eddoboozi eddene nti mutye Katonda mumuwe ekitiibwa kubanga ekiseera ky'omusango gwe kituuse, mumusinze oyo yakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ensula ez'amazzi. Abaawulibwa nti tebalondebwa mu kika kimu naye nti be bano abaggyibwa mu mawanga ag'enjawulo nga bayitiddwa, balondeddwa, kaakano bafuuliddwa ekintu ekyenjawulo, ekintu ekyenjawulo, naye nga bavaawa? Be bano abava mu mawanga, bava mu nnimi, bava mu kika, bava mu bantu. Kubanga nti si buli muntu ali ku nsi kuno muntu wa bwakabaka bwa Katonda. Kati abo abawulidde amawulire amalungi ne basembeza enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda, abo nti Katonda baayita, ate bwe abayita nti si bonna abazze nti abagenda okulondebwa, naye nti mwabo baayise ate alondamu, nti era waliwo bwagerageranya obwakabaka bwa Katonda nti ku kitimba bw'okitwala n'okiteeka mu mazzi kikokota, nti kijja na buli kyennyanja oba na buli kintu kyonna oba kikere oba ki ekibeera mu nnyanja, naye bwe bituuka ku lukalu nti ne baawulamu ebyo ebyennyanja ebirabika nga bye bituufu eby'omuwendo era eby'okuliibwa abantu ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri, oba eby'okugasa abantu ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri. Kubanga n'ebyennyanja nti nabyo abitulagira nti bino bye munaalyanga mu ebyo eby'omu nnyanja ebikola bwe biti, ebirina amagalagamba, ebirina bwe biti, kwegamba nti bwe bityo, naye nti bw'atuyita nti ne tusembera n'alondamu ate n'atuwa ekitiibwa ekirala eky'okubeera abaawule, to be made separate, to be made holy. Kiki ekitutukuza? Kigambo kya Katonda. Kiki ekitutukuza? Musaayi gwa Katonda. Si ffe abeetukuza naye ekigambo kya Katonda n'omusaayi gw'omwana gw'endiga gwa Katonda. Era kino kyagamba abaana ba Isirayiri mu Baleevi, Baleevi essula ey'e15 olwa31. Baleevi 15 olwa31. Nga tutunuulira ekigambo ekiyitibwa abantu ab'obwakabaka bwa Katonda. 15:31 agamba nti bwe mutyo bwe munaayawulanga abaana ba Isirayiri n'obutali bulongoofu bwabwe baleme okufiira mu butali bulongoofu bwabwe. Bwe banaayonoonanga eweema yange eri wakati mu bo, bwe mutyo bwe munaayawulanga abaana ba Isirayiri. Babaawula naki? Babaawula
nti baleme okufiira mu butali bulongoofu. Ekitwawuza kutujjako butali bulongoofu, tuleme okufiira mu butali bulongoofu. Abantu ab'obwakabaka bwa Katonda, Katonda tayagala bafiire mu butali bulongoofu. Katonda ayogera gy'oli ebigambo bino kubanga tayagala ofiire mu butali bulongoofu, naye ayagala obulamu bwo bukyusibwe, buzibwe bujja, era butereezebwe, butukuzibwe. Weebale kukkiriza n'obatizibwa, naye nti ekyo tekimala kubanga nti weetaaga okutambula siteepu endala okuyingira mu kutondebwa oba n'okwawulibwa Katonda yennyini, nti akweteekereteekera olw'obwakabaka bwe. Weetegereze ebigambo bino, byetegereze bulungi. Bweri bwe twasomye mu Befeso, yagambye Befeso essuula esooka olunywa olwokutaano. Kale olwo tutandikira ku lwokuna nti nga bwe yatulondera mu ye ng'ensi tennaba kutondebwa. Ng'ensi tennaba kutondebwa. Wano waliwo n'ekigambo ekirala ekiyitibwa predestination, nti abo Katonda yabamanya, nti ffe okubeeranga abatukuvu oba okubeera abatukuvu abatalina kabi mu maaso ge mu kwagala, nti kubanga bwe yatwawula edda okumufuukira abaana ku bwa Yesu Kristo, nga bwe yasiima olw'okwagala kwe. Okwagala kwa Katonda nti bwe yasiima n'atufuula abantu abaawuliddwa oba abantu abatukuzibwa, nga ye yennyini yatwetukuliza. Era mu Befeso essuula ey'okutaano gy'ayogerera ku kkanisa, ng'ayogera ku kkanisa ng'omukazi wa Katonda wa Yesu Kristo, nti gwe yeenaaliza ne yeetukuliza si n'amazzi gokka naye n'omusaayi gwe yayiwa ku musaalaba e Gologoosa. Ebigambo bino bitutegeeza oba tubitunuulira nti wabeerewo obulamu obwawufu eri okukyuka kwaffe, nti tuleme kusigala nga bwe twali, tuleme kuddayo mu mpisa ez'edda, tuleme kutunuulira ebyo bye twalimu ate nti tubyegombe. Katonda atugambye nti alina ekintu eky'enjawulo ky'ayagala okutufuula, era kyatufuula ng'abaana ab'obwakabaka bwe, abaana ab'obwakabaka bwa Katonda oba abantu ab'obwakabaka bwa Katonda. Muganda mwena zampuliriza ebigambo bino nga tubimaliriza. Waliwo Katonda ky'ayogera gy'oli, waliwo Katonda ky'ayogera gyendi, waliwo okusalawo Katonda kw'ayagala osalewo mu kiseera ekifaanana bwe kiti, otegeere nti ensi erimu abantu enkuyanja. Katonda waliwo omukisa gwakuwadde okufuuka omuntu w'obwakabaka bwa Katonda oba okusigala n'omugendo ogw'ensi. Baluumi essuula 8 olwa29. Ebigambo bino njagala okwongera okubisoma. Baluumi essuula 8 olwa29. Omwandiisi mu Bayibuli Pawulo ng'awandiikira Abeeruumi ssuula ey'omunaana olwa29 okutuuka ku lwa3 ayogera n'agamba nti kubanga bwe yamanya edda era yabaawula dda okumufaananyizibwa n'engeri ey'omwana we abeerenga omuberyeberye mu booluganda abangi, era be yayawula edda abo era yabayita, era be yayita yabawa abo era obutuukirivu, era be yawa obutuukirivu yabawa abo era ekitiibwa. Nti Katonda bw'atuyita atulonda n'atwawula, naye nti bw'atwawula
takoma kutwawula bwawuzi naye ng'abantu ab'obwakabaka bwa Katonda atuwa ekitiibwa. Kitegeeza ki? Nti ekitiibwa kya Katonda tekigenda kulabikira ku bimera, tekigenda kulabikira ku mayinja, tekirabikira mu miti, naye ekitiibwa kya Katonda kirabikira mu nze, kirabikira mu gwe omuntu ow'obwakabaka bwa Katonda. Kye yagamba nti kubanga tukyali mu nsi, tasaba kutujja mu nsi, naye atukuuma eri obubi bwonna, twolese ekitiibwa kye, kubanga nti newankubadde nga tuli mu nsi tetuli bansi. Muganda mwena zampuliriza nga tuwunzika ebigambo bino, Katonda atubikkulira nti waliwo okuyitibwa okw'enjawulo eri obulamu bwo. Sifuddeeyo oba oli ku levo ki, oba wasoma oba tewasoma, oba oli mweru oba muddugavu, oba oli wa ggwanga ki, oba oli Muganda, oba oli muki, oba oli mweru oba muddugavu, oba oli mumpi oba muwanvu, naye nti Katonda ng'akuyise alina ekintu eky'enjawulo ky'ayagala okuteeka mu ggwe, ensi erabe nti okuyitibwako kwekwo okw'amazima era kuliko ekitiibwa kya Katonda, kubanga oyolesa obwakabaka bwa Katonda. Yesu Kristo kye kyamuleeta ku nsi kuno, n'afuba n'ategeeza ekigambo ekifaanana bwe kityo. Naawe nsaba Mukama akuwa omukisa ng'owuliriza ebigambo bino, otwale ekitiibwa eky'obwakabaka bwa Katonda. Katusabe. Kitaffe Katonda ayinza byonna, tweyanziza na leero ekigambo kyo eri omuddu oyo n'omuzaana Omukama awulidde ebigambo bino. Leka obulamu bwe abuweeyo, si kubuwa abantu, naye abuweeyo gy'oli olw'okumufuula ekintu eky'enjawulo, ekintu kyekiganzi ekiteekebwateekebwa olw'obwakabaka bwo, bwe tusabye mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina.